batakuaje. Webuungeri doruwa lero nga president we gwangeri ya Kenya William Ruto asazizaamu eteeka eriyebye nsimbi eriyaba derivuddeko embeerezi mu gwanga lino eryaleetedde abantu abangi okwekalakaasa era ng'okusinziira ku butambi obw'enjawulo okuvaako mu gwanga erya Kenya bwalaze nga poliisi yeezooba n'abeekalakaasi mu kibuga Nairobi n'ebitundu by'eggwanga ebirala era nga kyakakasiddwa nti abeekalakaasi abawerera ddala 13 be baakattibwa mu kwekalakaasa kuno bano batandika okwekalakaasa nga bawakanya etteeka ly'ebyensimbi pya yebagamba nti lyasajjudde embeera remisole emiyitirivu ejateekeddwa ku bintu ebisinga obungi n'ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo abeekalakaasi bano bazinzeko ne paalamenti ed'ekitundu ekimu ne bakiteekera omuliro n'okwonoona ebintu byamu nga kw'otadde okubba ebintu eby'enkizo mu paalamenti omuli ebyambalo bya sipiika n'omuggo gwe n'obubonero obulala obugyayo ekitiibwa kya paalamenti mu ngeri y'okumalawo okwegugunga kuno poliisi mu Kenya yasazeewo okozesa amasasi agaddala nga yabadde ekuba ku nnyama eri abakozi fujjo wabula nga mu kusooka babadde bakozesa masasi ga bipiira amazzi agasiiwa n'omukka ogubalagala omukulembeze w'eggwanga yasose kuwera kufaafagana n'abeekalakaasi mu ggwanga lino abasuse we bandikomye era abatuuse n'okwesoga paalamenti pulezidenti mu kwogera kwe yategeezezza nti waliwo abantu abamulwanyisa abafunye abavubuka b'effujjo ne batandika okwekalakaasa kuno nga bawakanya amateeka agayisibwa wabula nga baabeekalakaasi okuyingira paalamenti babadde baagala ababaka ba paalamenti basazeemu mangu bye baasalawo ku tteeka ly'ebyensimbi epya eryavuddeko kalumanywero ono bannakenya bagamba nti etteeka lino epya lyaviiriddeko emisolo okwekanama naddala ku bintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo so ng'ate bangi tebalina busobozi kubyetuusaako nga n'abasuubuzi bennyini emisolo gino tegibataliza gavumenti yagezezaako okuggyawo egimu ku misolo gino wabula abantu bagamba nti kino tekimala nga baagala etteeka lyonna lisazibwemu era lisuulibwe mu kasero abantu basobole okufuna ku buweere mu mbete zeeno waliwo abantu abakoseddwa n'abo abattiddwa era bizinensi ezisinga obungi ziggaddwa mu kibuga Nairobi n'enguudo ezisinga nga nazo zaggaddwa okwekalakaasa kuno kwakulembeddwamu bavubuka beereere abagamba nti tebasobola kutunula butunuzi nga bateekebwako emisolo ate nga be basinga okukosebwa olw'abamu okubanga ennyingiza yaabwe ntono nga n'abasinga tebalina mirimu kati kisuubirwa nti embeera yakudda mu nteeko mu ggwanga lino oluvannyuma lwa pulezidenti okusuula etteeka lino mu kasero. The government will therefore uphold its constitutional mandate to secure our nation and its development.